kujukira lwali lwa kuna nafu z'omwezi 19 esawa zaali 5 mutabani wange naye ukana naye esawa 4 n'eddakiikana 8 naye ziba ziwera sawa 5 nempulira essimu yange ng'evuga nengamba wabula omuntu akubadde kala mmanja 3 naye alemedde ku ssimu sijja kijja mu nsawo nebakuba essimu nebakuba essimu kumuwala wange leka maama mukwate mugambe toliiwo naye bwe yakwata essimu ate namulaba agudde eri teyanyega nengamba mbate kizibu ki nasooka nendeka essimu naye nfa ku oli ate afeeyite nze naye nalinako omuwala wange omulala Eva toliiwo wano yakwata essimu bwe yakwata essimu nawulira ng'agamba nti ino n'agweri abayambe ne bannyamba kuba nali sitegedde kikiguddewo nengamba naye kankwata essimu eno nkube ani agambye ne nkuba essimu nakubira omukyala bamuyita Namakula mwowino nangamba Aisha ekiguddewo ino afudde omwana wange oyo ino ombwati kuba bodira omuti n'ogutema mu kibira kiba tekikyali kibira kiba kisiko ekisinga okunnuma mu byonna nina ebbanja ku mutima abantu mwenna abatudde wano abaami n'abakyala njagala mubeere n'omutima omukkiriza abasinga balwanirira ssente tebalwanirira mbeera y'abantu tebalwanirira nsi yaabwe njagala buli muntu ali wano beera n'omutima ogukkiriza obanje oyo gw'olina okubanja amazima gennyini manji onanga nejja n'omuseveni ku ssaawa eno ate nakino kankyogere nina ebigambo bingi ate nga bibalukanga bbomu nenja kwogera ebitonotono ate ebitali by'amaanyi saba mwami onanga Aisha ndi mukazi munaku toleeta drooni ng'onnoonya toleeta wajjambiya banzaale munyonyo wali ewatanka ddungu naye nazimba gaba ndi mumanyifu nnyo mu Kampala kuba ndi mukyala musuubuzi ne ku kyalo munyonyo ndi mumanyifu ne ku kyalo bunga gaba w'embeera ndi mumanyifu oli waddemba okunsanga ewange kuba bw'onooleeta drooni n'ontwala mu Kiyira teri agenda kunnoonya siina luganda oluganda lwange walumalawo naye jja n'omuseveni bw'oba oli muzadde nga kituufu wazaala ku mwana nkimanyi bulungi nti ebintu bino bigenda butereevu ku TV beera n'ekisa omuntu tebamugula era tebamusasula naye kola obwenkanya eri abaana baffe bannange omwana wange ono ino wa myaka 2 singa bankubira essimu at least nga yabbye n'ensasula nanditunze byennina singa bankubira essimu nti at least yakubye omusirikale ejjinja nandigambye bukyamu naye abasirikale baali baana bagira mu mmotoka ya white ya drone abatta omwana wange wiina ono waali njogera sitya oba bakola kye basoboka kyonna kuba ennamba ezaali wano eriko abaaziraba era omwana wange oyo ng'amaze okufa mujja kunsonyi wange nabbi jabulajabula olw'obudde nga amaze okufa n'okuziika kuwedde namuziika ennaku z'omwezi 20 mwana musiraamu namuziika naye poliisi ng'emaze okumanya wiino waliwo omusajja bamwe ali ku Kampala Road mwerabiddemu erinnya n'omulala manya bamuyita oba yoobi oba yo erinnya bwe rityo bankubira amasimu nga 15 nga beetaaga omuntu eyali ku siimu olw'okuba yali amaze okukola statement eraga nti abantu abo bamanyiddwa nagamba simumanyi namulaba kwolwo sadda bumulaba nkakasa bulungi nti bawulira omukulembeze alaba era awulira naye atuule mu ntebe ye alowooza abantu abanaku beyattira obwemage sijja gamba nti
Bobi Wine yatutira abaana kuba talina mmundu, talina magye. Pulezidenti Museveni ng'olina amagye n'emmundu, sortinga emmundu zo ate okimanye nti wajja kufuga bantu simiti. Bw'oba ng'omanyi toyagala kuvuganya, toteekangawo obuvuyo bya kututtira bantu baffe oba baana baffe. Naye bw'oba okimanyi nti okulonda kazannyo k'omupiira, leka bakuba omupiira goole enywe, nakyo tukimanyi. Wabula ekintu ekisinga okuluma pulezidenti waffe omuto, nze Bobi Wine muyita pulezidenti gwe mmanyi. Oba bajja na duloni sifaayo, ndi mu myaka 40+. Siina kye siridde ku nsi kuno okuleka embizzi ogw'omuziro. Oba bajja bajje. Omwana omulenzi Bobi Wine kye nsinga omwagalira obulamu bwange bwonna. Bobi Wine kye nsinga omwagalira obulamu bwange bwonna. Yazukusa abaana baffe. Bannange omulenzi oyo, bannange Mukama Katonda amuwa obulamu obutaliggwaawo oba? Kubanga bambi azukusizza abantu bangi, abaana bangi tubaweerera. Ebitabo ne babituulira tamanyi kyala. Ne bw'aba yavaayo n'atuzuukusiriza abaana. Pulezidenti n'alaba nga kibi, omulenzi w'ayimirira kino kyewuunyo. Olwaleero kino kirabika ky'amagero, kirimu amaanyi ga Katonda. Bwe tuba tusobodde okuyimirira wano ne batuleka abantu abo babi nnyo! Okuleka nga tobamanyi, babi nnyo. Obulamu bwange siyinza kwagala Pulezidenti Museveni ate sirimwagala. Bannange nina omwana muto wano kajja akulabe, obwedda ayagala kulaba Bobi Wine. Naye tubeere ewaka ayimba Bobi Wine. So edda abaana bagambanga bayi Museveni, olwaleero abaana abo ne banne bayimba Bobi Wine. Bobi Wine yekka. Era obwedda mbuuza maama Bobi Wine aliddawo. Olwaleero Pulezidenti bw'obanga gy'oli nkimanyi otulaba bulungi oba gw'oli jjano toli pulezidenti, basanze otulina pulezidenti waffe mwami Kyagulanyi. Kati jjano Museveni twagala otumbe mwami Kyagulanyi oyo nga bwe kyetaagisa, amanyi abanaku, amanyi buli muntu yenna, kubanga gwe tosobola kukola kyakoze naye yasobodde okikola. Twagala otukuumire omwami oyo mu kifo ky'omutulugunya, manya masasi, manya buki ebintu ebyo wandibadde oteka, kubanga emyaka egijyo giisako n'omwana muto ajja kuyamba abaana. Wabula bw'oba nga otudde awo, gamba ku magye go galiko omulenzi oyo. Bazzukulu baffe n'abantu abaasigaza abaana bamulabireko ng'ekyenjawulo, kuba yajja kununula nsi. Saawa zino abapangisa amayumba bali ku bunteeri, nange atapangika nti saawa yonna bajja ne bagamba waffe ettaka lyange naligula naye ng'oli atwala lya bwereere. Naye bw'aba nga Kyagulanyi y'asobola, Pulezidenti tuyambe tulekere omuti omuto kuba gwe gugumiza ekibira. Era nkunzika nga ngamba nti omwana wangeyo ina nnuma, naye bw'aba yafiirira Kyagulanyi nga bwe mwamuttira, kuba kino ekikwekweto kyali kitta bavubuka. Kubanga nze kale yes mulimu abakulu abaafa, naye mutunuulire amawulire, batta abantu okutandikira ku myaka 2, okuva ku myaka 15 mpaka ku myaka 25 baabatta. Omwana wange wa myaka 2 onward ne baddira ekibira ne bakitemamu nti ne kifuuka ekisiko. Pulezidenti Museveni, Jeno Museveni, kubanga olulimi lwalye Jeno Museveni, gamba omusajja oyo ananga, onanga, oba yonanga, oba onanga, oba yani. Kubanga nze Aisha waabwe sikyalina kyenkya, nabagambye ndi mu myaka 40+. Onanga oyo alabe ku kyatuuka ku Katumba. Ekintu kino kankyogereko, oba kiki okukyogerako, gwe mumanyi nze Aisha sikyakufa.
ne unya wenyiza kufira kubasimanyiwo kubanga kobere president Museveni kama katonda ya amanyi sigwa amanyi bwoba nango olaba nti esasi yako mbaka kuwamala na yakaba amazika amazika mkuzika ngaji ku TV mulaba nera bile chikonde cha yakuba zake abana barwani yakuba mwana zake chikonde kumpi kumala miaka ebi na hii yakaba amazika nenga bala bebweyo mtu kumajima kwa mwana wakunde ya nyamu nawe president jori za wangu chilo mwana wange zino senti nduwa nga chafie tasa mtu omna kulitia kucharu munge sashi nukwa mye kumwana u kwa kumuzukumu ndiba musanyi kwa ndiba wendi nga temu temuchi mye kubanga vya nyoke temutia kuchi kwa mwuriwa temuchi mye nga wendi wallahi ya Mungu ndigenda nelialoni nengulete nengabuleche alo mbaka nalinja kala chikula kugabula kuchatu kwa kukatumba uyo yogoba kupesa sinu wala nalinja kala chikula nengamba ati kano kawero mwabango ati detoke nori gulanga damba balo kakomuni tuweta agaba kuwate kukota People power, our power. That is the power of public anger. That is the power of injustice. That is the power of suppression of freedom. So, ebigambo byonna bye mwogedde twagala okubyebaza tusobola okuspendinga the whole day nga tuli wano twogera ku nsonga eya November. And most important, those people General Museveni ya promising at abantu abagenda bakompensatinga ne ssente teziri zigibwa abantu abo tebabeeranga.